Nindirira sawa, nindirira lunaku mulindwa, Mukama lwe wansuubiza, lumu ajja kunkyalira, luliba Mande oba Sande, kiro ku makya oba kawungeezi, manyi tolimba oba wasuubiza, oli wamu n'abagumiikiriza, naalinda nga ndi kulinda mpaka lw'olijja Mukama. Yii ne banaya embeera nedda bannange sazigitegeera naye Mukama nze wananga ki nakukola ki buli kimu kiganye buli kimu banakyensoba oba nette ndoza nette kanejewo kanejewo kubanga nze mpulira nkooye oba nkoleki oba nakuba okuyinza kuno watambudde oli mugwako muyimbi ate okola ki mayinja wagudde ddala oba nakuba ejjinja oba ndekuba oba ndekuba njesenze nze namuwulidde kuva jjo nga era mbadde nkunoonya tolina tonegayirira tonegayirira kwetta tonegayirira tewetta bambi ndeka oba nekuba oguyinja nfasooka okwatemu katono ensonga zo okusaba kwo kuyise wange nasazeewo dda nette kituufu kanette ani agamba eno era kwegayirira embeera ngikooye kanette Kwata. tusibe batwe bagikwata Kwata. ensi no bayo kwata kata kimba okola ki kwata kino kikyo ogwo omuguwa gukwanguyirizeeko ku mbeera ompa muguwa genda wette omuntu eyandibadde ambuulirira muno ki onema okwetta Eh. ate gondagaliza okufa Omwana- kitegeeza buli Okiviire. buli kyowulira ngaoyagala nette omwana obadde na kwata omuguwa wejjewo nkuyambye sente sizabwerere omwana onatusonyiwa naawe obadde okoli wabadde agala kwetta n'abantu oba baba batya bannange 1xbet 1xbet gwe muganda wange yaregisteringa ku 1xbet n'otafuna bonasi n'otafuna bintu bye bakugamba wakozesa promo code nfu era n'ofuna linki nfu katwala genda ofune app ya 1xbet okozese promo code manene m a n e n e mu nnyukuta entono twagala okutegeeza bagenda kukuwa 300 bonus esente ezo ogenda nazikozesa oba otaddeko 2,000 oba 1,000 bagenda zikubisaamu muganda wange bw'oba oyagala kakasa okuyambako jangu whatsapp yaffe tukuyambeko ku registeringa ofune bonus ezo zetugamba jangu whatsapp yaffe 0700 49 29 76 jangu tukuyambe naawe weyagaleko ne 1xbet.